Okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Naira sirimba leero bino byenjogera byankumoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Ekifo ekirungi kyendimu bakiyita Malachi Ecology. Mukwana laba Delta TV, you must be here. You must be at Malachi Ecology. Era ng'ekifo kino kisangibwa waneeno Kitende ku Entebbe Road. Osobola okubeera ng'okolerawo wedding reception yo, dinners, graduation parties, birthday parties. Osobola n'okolerawo honeymoon. Omu n'okujja okuwumulirawo n'olya ku kyennyanja empewo nature. Ekigambo eco kitegeeza nature. N'ojja empewo ne zikufuwako n'obeera ng'oli fresh buli kiseera. Osibye otya mukwana ali mukaba Delta TV tukole. Omanyi nyumiddwa nnyo ekifo kino ekya Malachi Ecology neerabira nti no sinnababuzaako nakubuzaako eradde ssebo sibetya nno ssebo eradde nnyabo sibetya nno nnyabo mampita Sharita mazzi mawanvu era nga mbeera wano ku Delta TV buli lwa Sunday ssaawa zibeera 11 mpaka emu okutuusa ku program okwanjula n'embaga. Kakati yo Sunday wedde twasobola okuba nga tukutuusaako emikolo gyaffe ebiri mwebali ginyumirwa. Twakutuusaako embaga ey'omwami n'omukyala basenkungu ate ne tukutuusaako n'okwanjula kw'omukyala ow'eggomba Flores wamu n'omwami Robert omukyala yagira mu tukutuku abaana bulunaku bayiye ebipya oba gwona akola ki ku gugo simanyi naye nga it's never too late oyiyayo akapya. Sharita's Salon yenkolako enviri ne makeup era osobola okujja mukono ne tukolako era nga tukola ne massage tukola enjala tukola facials banange Sharita's egenda launching ekipya. You must be at Sharita's Hair Clinic. Negamba nti era ne gomesi yange of course. Yes, gomesi yange. Nga tuzija kato sales center amazzi bwe bulamu naye ng'onywa amazzi kikaaki. Mukwana laba Delta TV ke kaseera bagambe nti banange abalaba okwanjula n'embaga ku Delta babeera banyirira. Nti banange babeera bali fit. Nti banange babeera beeyagala. Nti ki ekibeeyagazisa? Mazzi ge banywa. Tunywa Hillwater. Hillwater ayina obeera ku mukolo gwo ne gunyuma. Hillwater gw'olina okutwalira bataato baba maama ne bakuwa omukyala. Hillwater gw'olina okuwa abatuuze ne basanyuka. Okitegeera ate Hillwater gw'olina oteeka mu business yo. Hillwater is purity and nothing less. Let me drink on the pure water in Uganda. Tulina emikolo ebiri. Tulina omukolo gw'omwami Ziwa ne mukyala we Gloria ate nga tugenda kubeera nga tusookera mukono tugenda mu maka g'omwami gwe bayita Muzeeyi Johnson Semakula era nga yazaala omukyala gwe bayita mulungi alina akaziga kalungi muwala muto bamuyita Nabatanzi Dorin nga era agenda kubeera nga yanjula omwami we Albert ali agasha. Albert yagenze ne baganda be okuva ewala yonna n'abalaga omukyala omuganda gwe yafunye n'ebira bwe yatutte bingi. Akakyala kakolebwako saluni ekyasinze okukola ku bagole Sharita's Hair Clinic kanyumye kakyusiza emirundi esatu n'ekiteeteeyi kafiga kako ne kavaayo n'ebirabo batutte bingi eba naye naakunyumiza ki ndeke ki nga tugenda kubiraba katugende ku mukolo tava ku Delta TV tukole nkwagala nnyo. Kaniriza nnyo ku Delta TV musomo yaffe n'esooka era nga tuli mukono teekataka yaabwe nnungi nnyo era nga twatandikidde mu kisenge tulaba engoye omugole zagenda okwambala wamu ne salon ekyasinze okukola ku bagole teyapangisiza Sharita's Hair Clinic. Natuza wabweru decoration naye yabadde mulungi ddala era nga yabadde agenda n'omutindo.
abagezeeko nga batuuse bazze ne live band ye yabakulembedde. Bazze n'ekita ekya soda nga kye kyakoze nga ekiggula luggi. Abaana nga katambula abange kitukyendabako akanyomero akasooka okulaga nti taata abakkiriza kwe kusindika abaana bajje babageme nga bulijjo bwensi yankugamba okugema kubeera kwawulabako ku bantu ba bulijjo. ono yali musazi wa nsawo mwowino n'aterera ku kasale yaterera muterezi naye omwegendereza yali musazi nsawo taata bano bo bagira basigale bwe mu bintu ebisinga okusimbwa ensangi zo kyebayita alusa ate tonajogera gamba nti muntu ntiwange mwenyamwenyako kakati abaana bange abasoma gye babeera eruyiyo onfunye abantu mwenda naawe obeere ow'ekkumi sebo taata tuli eno nze nabadde nabaleseeyo era bwe batyo bwe bakkirizibwa okuyingira ne bayimba ekitiibwa kya Buganda wamu n'oluyimba lw'eggwanga. Tweyanza Mukama n'olunaku olwaleero mu mwaka guno 2019 otutuusizza ku kkula lino. Twebaza olw'abagenyi baffe Mukama b'otambuzizza era b'omaze okutuusa mu maka gano. Tuwe ekiseera ekirungi Katonda waffe omulungi, tuwe okusanyuka, tuwe okujaguza. Tuwe Katonda waffe omukisa, Katonda waffe ng'omwana waffe ow'obuwala ate agenda okutulaga omwana ow'obulenzi. Tubikwasizza byonna Mukama agulumizibwa ekitiibwa. Kateeka yaabwe yabadde nnungi nnyo nti abakulu atuuse babatwaliddewo mu nnyumba ne basobola okuzaalibwa. Ekyama kino tuzze naye nga mu nnyumba wamwe wali asinga okutumanya tutegeera obulungi tutegeera obulungi oyo omanyi mu kufunza enka ategeeza nti tunajjema kuva omwezi zino 12 olunaku luno tusanga otaata weekisanga gwe nti era bwe tukutemmayangako tukugamba lyosinga naaba kubanga yayambye ensonga z'abaana bozizina 18 mu kukyamu nti era bw'anaatuuka anaayongera okutulagaffe naffe tugende mu maaso n'okweyongera kyenjagala okubuuza olinako ku bagenyi olunaku luno lwaleero abafaanana bwe bati era abakutegeeza ku nsonga eyo olinamu omu gw'otegeera era nga senga bw'atyo yatulaze omugole omwami yani amasenga abangirira beryani ligonvo nyo mulyo ku ngalo litambula abayi nebe byalimu mwana mwazo omutambuzi yoyo akutadde ku sima eyo gyesirabangako butangambira naawe abanga mukubengalo gateekera engeri batunyonyodde nkyalina ekyamutuuseeko ojja kukkiriza omulekaawo ate kojja kujja olule tutongere okugenda abange obugalo era olina eyo atuuse kale bwabanga atuuse ndaba ekyamazima atuuse kuba emyaka 18 wiiki 2 aba atuuse okugenda amateeka gawali kakati tukimanyi bulungi nti omwana atazaalibwa wabweru era bw'aba atuuse ffe tumulabye naye ekyo kyokka tekimala ekyokumulaba era tekiyinza kumutwala mu Buganda tukkiriza yawaddeyo omutwalo n'ebiweebwayo ebirala nga bwe yazze nabyo mu mutendera abanga akalulu abeenu abeewambe nkusanira oluvannyuma ne babagabula ekimere
sebasenga nonyesulawo kale tomanyi kyonkola nze omwana w'abandi kale kadiso olwaleero akagoba kako kale baby nga nsondasonda otulo ne tumbula nga lindalinda omulungi okome wano omutima nga gugundagunda mbeera nkumisinga oluusi nga ndowooza nti oba oneerabidde njagala ndaga omukwano kano koze baby beera kumpi wano wendi sembera yanguwa eno gyendi mbeera nonga ndindalinda simanyi kyolowooza ng'olutokuta omukwano kale kunsuza sebasenga nonyesulawo kale tomanyi kyonkola nze omwana w'abandi kale kandisa olwaleero akagoba kako kale abaayiraba abaana bange era abasawo ne bajja ne bakomyawo ripooti banange kitange nze wano sebyuma ekyo kyembawadde mu economics tugiyita blanka check kati okola kyekyo kitange wano mbawa check wosanga sako yonna egenda kwegamba olinga pasa bujingo alina watuka nagamba kitwale ekyo kale nawe bakaba kitwale eyo blanka check DJ ngofuna akazindala kala kuba nawe obiraba musawo dafini abantu abo obadde nkwesize era nakusindisa obageme naye obadde obajjanjaba obasanze otya tebabadde bubi ekyo ne bakikubira engalo abamu abangererako nti emulo nenemesa naawe ettooke lyembadde mbuzayo omulwadde omu abadde alina obulwadde bwatokati ye mwanange omulwadde oyo twamukebedde omwamukebedde bulungi naye ng'ekirwadde kyalina kizibu nnyo nga tekisoboka kumma omutendera ekyo mukikubira engalo ez'amaanyi kirwadde kyekyo kirwadde bakiyita doronic abange doronic kubira ekirwadde ekyengalo ez'amaanyi kati olwo mukoze mutya abaana bange omuntu tatufiirako awo taata tetwakoze twamuwadde transfer namumusibula aveewo awo yeyongereyo twamututte wadde kutasenga dokita senga abange mukubira engalo z'abasawo ez'amaanyi ezammwe kakati oluvannyuma okuwuza ne kutandika. Every morning you put a smile on my face when I wake up, when I wake up. In my heart I feel so real, still I feel the fire burning. You're the realest one, so me could I never get one. Cause you the best one. Teddy Agwen kana muwala, still you're running me heart. Can't leave your way, wanna touch your body, don't come your way. Just call for me, make me busy. Zenawe, make we things run so easy. Lega nuch calling nawe, make me busy. Zenawe, make we things run so easy. Lega nuch calling nawe. Many things running on my world, still you're the best in my world. You're the inside in my world. Era advance kakanya, awe me try to play. Be one give me number one, yeah. So me coulda never disappoint you. Easy, make it easy. Can't leave your way. Wanna touch your body, don't come your way. Just call for me, make me busy. Zenawe, make we things run so easy. Lega nuch calling nawe, make me busy. Zenawe, make we things run so easy. Lega nuch calling nawe. To me all the light. Eradde basebo. Eradde bamola. Eradde banyabo. Mukulika amakulu. Amakulu tegatumenye tujja tubadde twagala yali atya bonna. Mulabe nakateka aka.
kakati ngumanya olusagiriro abaana bamweza basusawo taata sikyasaze baba bateremu jinja ye taata bade namayumba weewaawo taata dije teekemu jinja akatambula baana bange obudde abange mukubengereza abaana basedi ekkala gyoyagala bino ebintu byakweroka mwabali eyo mukubire mu ngalo atodde ekkala nnungi nnyo ekkala gyoyagala siima kakati oli agamba ate nze kankubuulire kakati oli yalina mwanyina n'amuwaayo wali eri ku kikombooti ewakettu ebamutwalira ku kacupa ka kikombooti agamba bandikiriza njogere bwenti ntukubako bonna betwawa n'abako bonna abatuwa n'abo abeewa mbatumidde mwebalire ddala mwebale nnyo nkugambe awo pasita naga nti toola nekyo kitwale saba jangu naawe tofaayo omugagga yazze saba mulatole saba ani omulala nkugambye kusanyusa obbala abasebo ne banyabo amiina nnyomuko eradde nnyomuko tusibye bulungi ko abannaffe abakuba tumesimba bali kutwaniriza bulungi bako weewaawo kakati nonkuwulira kabamulize ne ku bakyala eradde bako amiina mukube engalo nemwakalo otegere nti twaze dda musibye mutya banyabo banange sengako yava mu lubuto bazi mukuliko amaku manyina kakati ogenda gende namayumba ogenda kudda mu mbeera yaffe eyo nansonyi okugwako obugwi kasita abantu ozibakamuddemu ate waayi bandizeeyo nazo manyina olina ekyejo tebalaba akagere wediyoyo bibise engalo zasenga abananga akaseera kano ketuliko kazibu kitange sikulwiseeyo naawe tuuka abange yenga wegiteero badoota kitange buzito bwansonga kubanga eringa ki kitange nzito nnyo nga byenda kugambe bantemere enkata n'ogamba bannaye n'omugogo kabuguze afukuyo kitange gwe kyenkola kyokola kitange mubwe awange nga toteekayo mukono kitange mu bwesedde bw'abantu bw'empise nabaawo kulaba mulimu omwana omulenzi omu bw'ati kitange omwana omulenzi oyo nga yajja omuliro abange gondetera balwadde bereere tondeterangako bantu balungi gwe balwadde bondetera ze nakomawa abange muve wano oba muli balwadde gwenge engalo zo tezikankanaka kitange omulungi naye yafuna abaamujjanjaba n'antegeeza nti baali bamunju muno kitange omwana omulenzi ng'awezezza emyaka 18 egy'obukulu oyo yali akyageeyungira ate bw'ageeyungira n'ageewaatira bw'amala okugeewaatira n'ageetokoseza kitange eyo mu ffumbiro ng'asula bubi omuliro gye gwamwokyera gye gwamusanga bambi musajja wattu kitange yaddusibwa mu ddwaliro ekkulu emulago waneeno kiruddu etaata kulaba era bw'atuusibwa eyo yasangayo omukyala nga mukulu atuuludde naye ng'alina n'ebbuuka maziba waneeno ku bbali kitange n'amubuuza nti ogubadde nti omuliro gunjokyezza n'amugamba nti mwana wattu omulungi bw'otyo olwondo baliwako amazzi ne baganywa naawe okyefumbirako no nti munnange eri ekyagwe navuddeyo nengenda ku mutala nabinoonya era nnoonya bwe batyo bwe basinziira kitange ono n'amugamba nti bw'anajja wano ennaku z'omwezi zino nga lwa mukaaga anaasangawo omusajja wa kabaka tuuludde muzaamugulaawo nga wakisa abange engalo zange nze mpe wakisa tondabanga wange gwe nga tokozenga bukoze okyalaba okwanjula n'embaga
nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity, nothing less.